Maulide gankizo kusatu tuli kusta TV emunyenye gwanga Nile Avenue mu Kampala kwa tusinzi do kubanga tukutusa ko televo amaulide gafe mu studios ni namu muchala ZUENA NANTUME avuganya ku kifo cha kansala wa LC yokutano Makindye East Constituency muchala NANTUME tusanyisa okulaba kakati ekifo cho kujika kansala LC 5 wakachivuganya ko mirundi na kazitivu ganyako mdomundi kwa kusatu. Nege mtabita ambla bulungi. So kati nyezo ukulaba nga neta agero kunda kubanga abantu ba neta aga. Mbaga mabeta aga service yange kwa mbama nyebo yonkola. Niolo kubanti ya mtipade bijanga bivurungu tanate bita ambla bulungi. Nensala mpo meo nera nera because ne demand ya badde nene. Nga beta aga omundu. Because katu wanuwetule saa wazujo tuina incumbent. Katapantu ambalo za maybe ze incumbent. Because maana bikubalo te mirundi ya jikolachi. Ejiwerako. Muchala ZUENA NANTUME. Ensonga yokuja emirundi ejo jonna. Nonga mate ebintu badete bitambula bulungi. Olowooza kiki kyo badde tokola? Okubango yitamu. Obuzibu obubadde mubadde mu ngeri ya kuma mu kalulu. Akalulu badde sikakuma bulungi. Naye kati ebbanga lye mazenga ekintu nkirimu. Ntegedde engeri yo kuma kalulu, ntegedde n'engeri y'okulabamu abalonzi. Obakwata otyo okulaba nga beeyongera okuntegeera nti nzaani era ngenda kukola ki. Ku bifo byonna ebyo ebifo byonna ebiri mu local government, lwaki walonda ekyo? Okukyesibako ennyo bw'oti. Kyeba kyekiriwo? Kyekirimu ky'amannyi nyo naye neeta abantu beetaaga obuweereza bwange. Because abantu beetaaga services. Katulaba wansi eyo, waliyo ebintu ebiri ku kansi eyo, abantu ebitabatuukako. Sonzo wembele eno wansi ndaba nga neetaaga okuyingira wawo naye nyingiddemu ntenyamba abantu bange. Ensonga lwaki nkyesibyeko nnyo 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 ebirundi n'ebirundi embeere nga nkiyimirireko mpaka lwe nnaakiwangula. Era nnina obukakafu nti omulundi guno amaanyi ge ntaddemu, science gwe ntaddemu na buli kimu kyonna naye obwagazi bwe nnina n'engeri gye nkolamu emirimu gyange abantu gye bagirabye obwesige babuntaddemu era bajja kunteekayo. Naye abantu aba Makindye East waliyo bakoledde ekintu kyonna. Hii ya wantuma Makindye East, nyira ya kasomeru kabaana abato. Pakaita ka daycare baby center. Mbete betukaita mchitundu. So abantu nakatema kabwerere. Nishira nyira wa kasomeru kasomese dini, kwanza ni mchala msilamu. So nkunganya obwana obwo butoto to obwo ne busomese dini. So nachine chibanga chinyongerako. Tuline muchala ZUENA NANTUME avuganya ku kifo cha kansala wa LC eyokutano Makindye East Constituency ovuganya ku kadi. Nze ni muchala wa FDC. Wachi walonda FDC. Kubanga nageno kulanga wena yingira FDC nga mulimu mwami besige. Mwami besige yalinga aleta ebirowoozo ebirungi ngula bizimbe gwanga. So nageno kufuna bonna abesimbye nga ndaba kanukiza besige ayina omulamwa. So nensalawo neyunge ku FDC tutambuze gwanga. Naye kyamukisa mu bintu ebbanga lyesimbiddewo tasufunye mukisa kola ki gutufugako naye abantu bali bamuwa ne bali ba doctor besiga bagenda tufuga naye tafunye mukisa ogwo ate ne byofuzi n'abiwumula bana Makindye bakusubire muki bana Makindye basubire ebintu bingi because tulina obuzibu bw'emyala ewaffeeyo emyala mingi kubanza ndiva muslimu nazaliwa muslimu nkulide muslimu so tulina obuzibu bw'emyala ejo tulina abakyala beetaaga sente ziri ku kansi waliyo sente abakyala ze balina okufuna nga zirina okubakulaakulanya naye tebazifuna zibulungutanira mu ngalo zibulira wakati kati awo zirina we zibulira bulira awo so njagala ntuukeyo eyo nzireyo sente ezo tuwe abakyala abakyala bazimbe obutale bakoleremu kubanga olaba kati isa trend amaka gafuga g'abakyala abaami babeerawo naye sometimes katalina na mugaso. So aba omukyala balina okukola mu butale atwalenga ennyaanya ateekewo amanda ateekewo amatooke asobole okulabira abaana abasomese abaliise. So njagala that's why nzize nga kansala w'abakyala ngende mu kansa enwanire abakyala abaana UP katobala ffe waffe tetulina somero ya UP teririyo amasomero gaga private ate busente bungi abazadde tebazirina sente ezo era kibatenda okubuuza gasoboka tate gasoboka tegasoboka naye olaba nti bakola mu kunyigirizibwa kubanga ffenna twetaaga omwana asomye. Buli muzadde yali yagadde omwana wasome ate asomeko mu ssomero eriri ate serina ka standard. Naye kati amasomero g'empulira aga UP agaliko ewala n'ebitundu ze byendemu olaba nti abaana abambagaita bonna bakone kubanga abaana basoma naye nadda ngu osobola okomparinga omwana wa P7 n'agenze mu private wa P4 ng'olaba nti wa P4 wa private alina amagezi okusoma wa P7 ali mu private. Ngenda bitumbula nga ngenzeyo eri twongera okuteekamu amasomero naye nga ga gavumenti naye nga gali ku standard ennungi tutekemu abasomesa abali kwaki abalina quality tutekemu basics ebitabo ebirungi ebibiina ebirungi obuyonjo kugamba embeera bw'etyo tulabe nga twongerako
kumbera yokusoma kumpereza yo mu Makindye East. Chechi takoledwa. Chola banti amabanga gali wano nze nkazuwe na mpulira obusungu kino kinjagala nzije nkole wachi kino techukolebwa bulungi. Obuzibu obuli tufunyemo obuzibu nti abantu banaba wansi ne government bayinengere je bali tawo gap. Etali baddewo nze ngamba omuntu wa wansi ne government wali bali ngatutambulira atipa. Okulaba nga tuwa obuziweleza ku bantu ba wansi. Kakati nze njagala ngatto omuntu wa wansi. Ku government okitegedde kubanga wadde nga ndi opposition era ngenda kubeera nga nkolera ki government kubanga kitongole kya government yekirabirira yekiteeka mu ssente yensasula omusaala so nze njagala ngatte omuntu ono wawansi ku government tutambulirewo musobole okubeera nga fena tufuna service ng eri yawamu kubaba otuuka erisoliko bibina wa FDC ndi wa DP ndi wa movement fena tuba tugenze kuweereza omuntu ogu that's why ife tulina slogan mu FDC egamba one Uganda one people. COVID-19 gyali abantu abayizo nga mayo mukyala nga tayambadde mask. Sijambe olw'okubanga balu distance wano. Naye nga COVID-19 mukkirizaamu era abantu baffe bangi bakoze ki? Bafudde. Olwaliro tufuniddwa Hajjat Rema wetongola. Omukazi omugumu atalwadde wekamuli atakoze ekyalwadde mu katono nti Hajjat afudde. Omukyala oyo yannumye nnyo. Era nsaasira nnyo abafamilia Hajjat Rema wetongola. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ffenna ly'ekkubo naye banna COVID gyali. Era boogedde awo Hajjat yafiiriddwa muganda we wiiki ewedde. Era bulwadde bwe bumu. Era naye bwe bumusse. Twafiiriddwa RDC wange. Kagolola ya badde antwale wange Ibrahim Kagolola. Yafudde COVID-19. Shabani Bantaliza emabega awo afudde COVID-19. Kugamba abantu betumanyi bennyini bennyini kati be bafiira ddala. Kikakasa nti obulwadde gye buli. So mwenna abalowooza nti ebya COVID byakujereegerera. Bannaye mu bijjewo mulabe nti twekuuma kubanga obulamu bwe bugagga ng'oli mulwadde tolina bw'ogenda kubeezawo famire so bane abantu mweyongere mwekuume munaabe mu ngalo mubeerere bu sanitizers mu nsawo zammwe mugondere amateeka SOPs muzigoberere nnyo bannange obulamu tubwagala ozigoberera mu kunoonya akalulu nzigoberera otya ntambula ne bugundi bwange bu sanitizers mu ngalo COVID gundi maski mbeera nayo era abantu mpaka bannange tuba abantu 10, 15, 12 buli omu yewe space tulabe nga omu tasiiga munne tomanya okuba obulwadde obusi tebulabika nti bina sayinzi bwezi ne bwezi obeera ng'oli mulamu nnyo olabika bulungi Hajjat onyirira bulungi Hajjat amen naye ng'oli mulwadde. Mawulire ga nkizo ku satu tuli ku Star TV Munyenye Egwanga mu studios ndi ne mukyala ZUENA Nantume avuganya ku kya kansala owa LSA y'okutaano Makindye East Constituency kakati akadde nga tekanatuubira katambaala oyina ekigambo ekisa akagambo akasembayo kosobola okugamba omulabi wa Star TV omulonzi wo awamu ne bannayuganda bonna nyanza mama nga tuwumbawumba programu eno nebaza nnyo abantu ba Makindye East Constituency olw'okuntekamu obwesige because abantu bannonda omulundi ogwasooka nenkwata ekifo kyakubiri naye era n'olaba ng'abantu kyabaluma nnyo kuba mpaka lukangi nnyo naye ndooza ne kannemu okukola ki okubaako engeri gye nkakuumamu naye omulundi ogwokubiri nenkomawo era akalulu nekanataataganyamukko era engeri yakukuumakuuma n'okubba bbanga bw'obimanya ebiriwo kati ennaku zino akalulu beka tunekanta wanya naye abantu basigalira nga bantekamu obwesiga naye ngamba naye akalulu kano lwasi kavaamu lenkeso nyo naye demand y'abantu ne bambeerako bannange Hajjat komawo so nensalawo nkomewo so nebazanya abantu ba Makindye East okunjagala okuntekamu obwesige tuli ffenna ngenda kola obudde bwonna akaseera konna kyonna ekinaaba kisoboka oluggi lwange luggule essimu yange webeerako obudde bwonna obuzibu bwonna obutonotono bwensobola yakuba nsobola obusolvinga muntuukirire. Amina nyabo. Mawulire ga nkizo ku satu tuli ku Star TV Munyenye Egwanga yoyo omukyala ZUENA Nantume akyavuganya ku kya kansala wa LCA y'okutaano Makindye ey'obuvanjuba tuli ku mawulire ga nkizo ku satu naye katusoke tumulemu katono tukomewo n'amalala.